Katonda afa omwagala tukwebaza otuwadde omukisa okubeera abalamu esabbiiti eno. Sife balungi ennyo ge mazima. Naffe tetusinga bannaffe abavudde mu nsi eno, naye otusaasidde busaasizi Mukama. Oboolyawo waliwo ensonga gy'oyagala ku bulamu bwaffe. Tukusaba oyogere naffe ogitutegeeze kubanga oli Katonda atakisa kigambo. Naye olokole obulamu bwaffe mu linnya ly'Omwana wo Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Tusomeddwa ekyawandiikibwa ekivudde mu Timoseewo ekisooka, essuula ebadde esooka olunyiriri lwa 12, era lugambye nti ansome. Bayibuli egambye nti mwebaze oyo eyampa amaanyi, ye Kristo Yesu Mukama waffe, kubanga yandowooza nga ndi mwesigwa bwe yanteeka mu bukiba nange buweereza. Pawulo ye agamba Timoseewo nti nze neebaza Yesu, kubanga newankubadde nali mussi, newankubadde natugumbulanga abantu be, newankubadde nayiganyanga abakristaayo ne mbatwala mu makomera ne mbasiba n'abala ne mbatta, ye bwe yantunuuliranga yandabamu omuntu omwesigwa. Bwe yandabanga ndi mwesigwa n'agamba nkutadde mu buweereza, n'olwekyo kye nva mwebaza. Njagala okubategeeza nti Bayibuli etegeeza Katonda tasosola mu bantu, si bwe kiri? Bikola y'Abatume essuula y'okubiri olw'ekkumi n'olumu agamba nti kubanga Mukama waffe tasosola mu bantu. N'olw'ensonga eyo tayinza kulaba bwesigwa mu Pawulo eyali omussi, eyali omutugumbuzi gwe n'atabukulabamu. Oboolyawo naawe oli mwesigwa mu birala, nga Pawulo bwe yali omwesigwa mu kuyiganya ekkanisa, kubanga omulimu yagukola n'amaanyi, ne batuukanga n'okumwa amabaluwa gaatwala mu bisibo ebivu ebiri mu kitundu ky'ataliimu, n'akwakula baakwakudde nabo, n'abasalako emitwe, n'abasiba mu makomera, n'abookyera ku mirabba n'ebirala. Naye Katonda ng'amulaba nti omusajja ono abulamu ekintu kimu kunsisinkana, naye obwesigwa bulina. So njagala okutegeeza naawe Katonda akulabamu obwesigwa, era obwesigwa obwo abwagala. Kitabo kya Mubuulizi essuula 12 bw'osoma olunyiriri olw'ekkumi n'essatu, Bayibuli eyogera ebigambo bye tumanyidde ddala. Agamba nti ekigambo ekyo we kikoma wano, byonna biwuliddwa, otyanga Katonda okwatanga ebiki? Kubanga ekyo bye byonna ebigwanira omuntu. Agamba nti omuntu omulimu gw'omukulu gwe guno, the whole duty of man, ey'Oluzungu bw'egamba. Omulimu gw'omuntu omulamba kwe kutya Katonda n'okwata ebiki, ogwo gwe mulimu gwo. Kale newankubadde oyinza okuba omalidde amaanyi gwo mu bintu ebirala, agambye nti ky'oteekeddwa okukola kitegeere kutya Katonda, kukwata biki, ku byonna ki ekizibu? Okutya Katonda n'okukwata ebiragiro bye, ku byonna ki ekizibu? Abooluganda, waliwo ekizibu? Kale nga bwe mukyalowooza, njagala okubategeeza nti omutwe gwaffe ogw'ekyokuyiga guliko omutwe, ekyokuga kyaffe kiriko omutwe ogugamba nti tuyitiddwa kuba bajulizi. Tuyitiddwa kuba baki? Omulamwa gwa wiiki eno yonna gye tutandise olwaleero mu by'okuyiga gugamba nti abaagalwa muyitiddwa. Gugamba gutya? Abaagalwa muyitiddwa. Gugamba gutya? Abaagalwa muyitiddwa. Tuli bayite, tetuli bakyereeta. Siyinza na kubawanisa mukono nti wano wabeewo awaneka omukono bw'abanga alowooza nti yeereesewo bwereesi. Ffenna Mukama yatuyita, yatusaasa, n'oki tuli bantu ba bulijjo. Nina embaga gye nagendako
ng'okuyingira kwa kadi. Naye bwe tutuuka ku mulyango, abamu ku be twali nabo nga kadi tebalina, naye abaali ku mulyango baali bakisa kubanga baali batumanyi, ne batuleka ne tuyingira. Batutidde ku kibanange ku liiso, embaga n'enyuma, embaga n'enyuma, tutuuka ku kulya. Bamanyi okulangirira nti tugenda gaba kuponi sigala w'otudde ekusanga awo. Ku luno si bwe kyali. Ku luno kyali kigamba buli muntu kwata kaadi yo ogende ku layini kubanga kaadi yo ekuponi. Njagala okutegeeza abantu baasigalawo mu kidaala abataalya mmere nga bawera. Kubanga ku mukolo guno baabadde bakyereeta. Olukiiko olwateekateeka terubamanyi era terwabayita. Naye omutwe gw'ekyokuyiga gugambye nti ffe tukoze ki? Tuyitiddwa tuli bayite tetuli bakyereeta. Buli ali wano oli muyite. N'olwekyo kikugwaniyo okugamba nti amiina. Kubanga muggulu walibayo okusaba kaadi kye kuyingiza, njagala okutegeeza nti gw'oliba ogirina kubanga wakkiriza Yesu. Wayitibwa. Omwoyo Omutukuvu yayogera naawe n'akugamba nti wandikkiriza omusajja oyo, wandimusembeza mu bulamu bwo, wandireseri ebibi n'otambula nga bw'ayagala, n'owulira mwana tunoomukkiriza mu bulamu bwo, n'olwekyo wayanuukulira okuyita okwa Mwoyo Omutukuvu, wayitibwa. Naye leero njagala tutegeere nti twayitibwa buyitibwa kubeera bakireereese. Katonda alina ebintu byatuyigiriza bw'osoma Bayibuli gye tutajja kusoma kubanga obudde saagala buwanvuwe. Bayibuli etulaga nti buli muntu Katonda gwe yayita alina kye yamuyitiranga, si bwe kiri bannange. Bwe yayita Ibulayimu yamugamba nti va mu nsi y'ewammwe, lubereberye sura 12, ogende mu nsi gye ndikola ntya? Gye ndikulaga. Amuyita n'ekigendererwa. Bw'osoma ku vesula y'okusatu, ayitawo omusajja gwe bayitaani Musa, amusanga ku mirimu gye ng'alunda n'amuyita. Si kumuyita kuleka bulunzi, naye agende avubeyo abantu be mu Misiri gye baali bagwaliddwa. Katonda buli muntu gw'azze ng'ayita amuyita, si kusigala ng'atudde butuuzi kuba Katonda tayita bakireereese, naye atuyitira obuvunaanyizibwa. Ekkanisa terimu babugumya ntebe be tuyita ba bench warmers, temuli. Era ng'oyagala okutegeera ekkanisa ey'amazima, entebe zaayo zinyogoga. Kubanga temuliimu bazituulako kuzimaamira zibeere nga zibugumye. Aaa, twayitibwa lwa kufuluma tugende tubuulire baganda baffe. Kitabo bakiyita Bakolinso essuula ya 5 ekyokubiri, katukisome. Olunyiri ngenda kusoma lwa 20. Petero awandiikira ekkanisa eno ng'abategeeza ebigambo bino. Bakolinso kisangibwa mu ndagaano empya. Nabategeeza luli nti mu kkanisa eno mulimu bannaffe abatawulira Luganda, si bwe kiri? Mwabalabye dda? Nja kusaba babaliraanye babakolemu omulimu. Nja kusaba Aleni ne Isaac Lutaya ne mwanyinazi mugabane baganda bamwe abo mu Kristo Yesu, mbategeeze bye twogera. Bakolinso kyakubiri, ngenda kusoma essuula ya 5, nsoma olunyiriri lwa 20. Bayibuli egamba, kyetuva tubeera ababaka mu kifo kyani? Kya Kristo. Katonda ng'afaanana ng'abeegayiririra mu ffe. Tubeegayirira mu kifo kya Kristo mutabagane ne Katonda. Pawulo agambye nti tuli babaka. Babaka mu kifo kyani? Kya Kristo. We are Christ's ambassadors. We are ambassadors of Christ. Basebo ne banyabo, tuli babaka aba Kristo. Lumu nagenda ku kitebe kya ambasada we Kenya mu Uganda,
naye ekifo si kinene nnyo ekirimu embasi eno naye kasita oyingira mu geeti basebo ne banyabo obeera oli ku ttaka ly'e Kenya wadde liri wano Kampala Uganda newankwade tuli mu Uganda disitulikiti y'e Kampala Jennifer Musisi yakola atya yafugayo naye njagala okubategeeza nti kw'oyingira omulyango guli oba oli mu matwale ga Kenya era towerayo oda zo za wano Uganda oda eri ze bagoberera za muntu omu ani bannange mukama waabwe eyabasindika bajje babeera ababaka be wano era ebigendererwa bye bapushinga bigere mu maaso byansi gye bakiikirira kubanga bo babaka bwe twagenda e Kenya batutegeeza nti tuteekeddwa okweyanjula ku kitebe kyaffe ekya Uganda ekiriro ddawa tubategeeze nti bannanga abatuuze bamwe bali wano era bwe twatuukayo ku kitebe ekyo ekya Uganda mu nsi y'e Kenya ne tuyingira ewaffe e Uganda ddala n'olulimi olwogerwayo Luganda ki ddala bw'otuukayo owulira ng'oli wammweka kubanga weye mubaka emmotoka ezivugibwa wano mubaka w'e Kenya mu Uganda zibeera ku fulaga babendera nga yaggwanga lye gyava ye Kenya bw'ayimirira okwogera ku mikolo eminene egya gavumenti ku lw'ensi ye ayogera by'ensi ye era ayimirira n'obuvumu n'agamba nga pulezidenti w'e Kenya kubanga yabeera pulezidenti aliwo mu kaseera ako ye mubaka wa pulezidenti Bayibuli bw'eyogera nti tuli babaka ba Kristo njagala okubategeeza kyekitegeeza nti tuli babaka ba Kristo buli w'oyimiridde oli Kristo ntegerekese ensika ekutunuulira egambe oyo ani banange Yesu wuuli eno ensi kyebulamu si ba sevenisidde ensi si be yeetaaga eno ensi gy'olaba teyeetaaga bantu basomye ennyo aaa kubanga balina batasobola kumala nsi si yabagagga nti yeetaaga bannagagga eno ensi ekizibu kyeyina kiri kimu basebwe ne bannyabo kibi ekibi kyekitubonyaabonya kyekituseeko abantu baffe be twagala kyekitukubya obwavu kyekitulemeza mu mbeera ez'okwebuuza ebibuuzo okukyawa abaganda baffe okunyiigira abooluganda okukyawagana ne famire mutuva eno ensi ekitubonyaabonya kiri kimu kibi eddagala lyakyali ani bannange womu ye Yesu Kristo naye njagala okubategeeza nti Yesu waali Yesu yegwe nange atudde mu kanisa eno olwaleero kubanga yeffe babaka be ensi bw'eyagala okumanya Yesu kikyalowooza kebuuze gwe kubanga yegwe Yesu aliwo bw'osoma ekitabo kya Yokaana essuula ya 14 weewuunya Yesu ayomba ne Filipo mwabisoma mubimanyi kubanga Filipo amala okumugamba nti kisebo ffe tulage kitaffe kinaatumala Yesu n'amugamba naye kasajja gwe emyaka gye mbadde nammwe oyinza okukala amaaso n'ombuuza nti tulage kitaffe ŋŋambadde nammwe Yesu ky'ategeeza kiki bw'obanga obadde nange otegedde ku kitaffe yaani teweetaaga kuŋŋamba nti tulagaani kitaffe olw'okuba tuli babaka ba Kristo basebo ne bannyabo ensiko ereme kunoonya Yesu ng'ate tulina kubanga tuli babaka be tuyitiddwa si kutuula mu kanisa naye kulaga kubanga ayogedde wano mu Bakolinso nti Katonda ng'afaanana ng'abeegayiririra mu ffe ffe ababaka Katonda ffe bwe yeegayiririramu n'alyoka agamba nti tubeegayirira n'olwekyo mu kifo kya Kristo mutabagane n'ani bannange ffe tulina okwegayirira ensi etabagane ne Katonda gwe musajja gwali awo mukazi gwali awo gwateekeddwa okwegayirira ensi etabagane ne Katonda
aba 7CD aba Adventist omwoyo w'obunabbi agamba nti erinnya Seventh Day Adventist erinnya lyokka kulabula eri ensi eno egenda okusaanawo era n'agamba nti mu bantu bonna aboogera nti be bagoberera Kristo aba 7CD ffe twandibadde tukwata ekisooka mu kusitulira waggulu Kristo kubanga n'erinnya lyaffe lyokka omuntu bw'alitegeera n'alimanya nti oyo mu 7CD omuki omu Advent limumala bumazi w'okwetereeza kubanga tunuulira ensi yonna nga bw'efaanana si bangi abasinza Katonda ku lunaku lwa ssabbiiti bangi nnyo Uganda tuli obukadde asatu n'omusobyo naye aba 7CD tuweyana mitwalo abiri tegannaba kukuona bulungi ku bukadde ameka bannange asatu ffe babaka ba Kristo abalina amazima ffe tukkiriza nti Katonda amatenga ge gakyakola omulina eri okuna erigamba nti jjukira olunaku lwa ssabbiiti okulitukuzanga abantu bangi bakkiriza nti amateeka ga Katonda gakyakola naye eryokuna eryo tebalikkiririzaamu teri mugoberezi wa Kristo akugamba nti tegakyakola taliyo n'akugamba nti gaavaawo naye tabba naye tukkiriza nti weegali naye mulimu lye tutakkaanya nalyo kye kigambo kye batayogera n'olwekyo gwe ng'omu 7CD amanyi nti nkwata olunaku lwa ssabbiiti olw'omusanvu ate nga nindirira okudda kwa mukama waffe Yesu Kristo ekyo kimala okulabula ensi kubanga enjiri efulumye kaakano bassebo ne bannyabo si yakudda kwa mukama waffe tunuulira TV zo zirabe nagenda nengula kadikoda kaliko chanozi za TV amakulisitayo ziri nga 8 oba 10 naye teri TV gyokyusa ng'omubuuliza ayimiridde n'oteewuunya buli gyokyusa temuli mu kigambo kigamba nti Yesu akomawo mweteekereteekere okuddaku babeera mu kulonagana sitaani buli kumakya n'olweggulo babeera mu kugaba mikisa babeera mu kubyokya bayiga ekigambo kimu muliro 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 faya bawanda mu kibannange muliro gwokka temuli mu kigamba nti bannange mweteekereteekere Yesu akola atya temuli n'olwekyo gwe ng'omulindirizi beera mu be proud of who you are weenyumirize mu ekyo ky'okola otya kyoli ukyeyite oli mu 7CD omu Advent olindirira mukama waffe okula n'okyo kirage mu ntambulayo kubanga ffe tuli babaka abakolinso bw'agambye tegeeza ensi nti amateeka ga Katonda gakyafuga n'olwekyo ababadde babba mubulankanya ssente z'abandi ku mirimu mulekeraawo abadde batambulira mu bulamu obw'obwenzi mubukole mutya mubukomye kubanga ffe tukkiriza mu mateeka gonna agatasagasagana Bayibuli kyevudde egamba kyetuva tubeera ababaka mu kifo kya Kristo Katonda ng'afaanana nga abeegayirira mu ffe tubeegayirira mu kifo kya Kristo mutabagane n'ani ekkanisa eno bassebo ne bannyabo kkanisa ya njawulo abamu tugirimu nga tetugitegeera bulungi naye eno ye kkanisa ya Katonda eyasigalawo waliwo enjawulo wakati w'ekkanisa n'eyasigalawo akagambo eyasigalawo okeegenderezanga nnyo yasigalawo ng'endala zikoze zitya bannange zigenze kyekitegeeza si yeyokka eyali ebaddewo zaaliwo naye eno yeyakola etya yeyasigalawo ku bikulu bya 12 kyava agamba nti omusota ogusota ne gusunguwalira omukazi gusunguwalira ki bannange kanisa naye bw'alwana alwanagana ki temusomangayo ku bikulu bya 12 kale katulusome kubanga temulusomangaku mweyisizanga apatalusomangaku n'olwekyo kandusomere ddala ku bikulu esula ya 12 Bayibuli ayogera ku gusota mulunyira 17 Bayibuli egamba nti ogusota negusunguwalira omukazi
omukazi yani banange ye kanisa ne kugenda okulana nabo omusadde lye abaakola batya abaasigalawo omusota gulwanagana na kanisa gusunguwalira kanisa naye bwe gusalawo okulwana gulwana naabo ekanisa beetaddewo si bonna naye abakoze batya abasigaddewo the remnant nga n'ekibaawula bano abaasigaddewo ku makanisa amalala bakwata ebiragiro bya katonda balina n'okutegeeza kwani ekyo tekikubuzaabuzanga bakkiriza mu mateeka gonna aga katonda ate bakkiriza ne mu birabo eby'omwoyo kye kitegeeza kubanga tumanyi nti ekirabo ky'obunnabbi kirabo kyani bannange mwoyo mutukuvu yagabo abamu okubeera bannabbi n'abala n'abagabo okubeera abatumi nolwekyo tukkiririza mu minisitule ya mwoyo mutukuvu n'ebirabo byatuzaalamu n'ebibala byatuwa ayo tukkiririza mu mateeka ga katonda nti gakyaliwo emirembe n'emiki nga bayibuli bweyigiriza bassebo ne bannyabo abaasigalawo ye mmwe mwekubire ku amiina naye njagala muleme kufaanana nga bali abaavaawo mulage ensi nti ffe tukyasigaddewo mutegeeze nti nti kristo teyafiira bwereere bassebo ne bannyabo mu nsi muno mwetutambulira abantu batuyisaamu amaaso oluusi kikwasa n'ensonyi okweyogerako nti oli mu sevensi banaye kikwasa n'ensonyi ennaku zino ge mazima kitalo nnyo naye kikwasa n'ensonyi kubanga bw'oyimirira mu takisi n'ogamba ssebo ne bannyabo ndi mu sevensi de infact nga tonaana kwogera ebyo kasootaneko okwerogoza ku bya katonda baagala nnyo bamanye oli wa ddiini ki oyo ayogera ku bayibuli ava mu ddiini ki batandikirawo basooke balabe bwe batandikira okugubamu ebituli naye kiswaza lumu nali njogera n'omusajja yali mukama wange musajja ye mukatuliki musajja mugagga ddala nga oli mu seven student ndi mu seven cd nagamba seven cd ekyaba nnemesa okubeegatta muli bantu balungi naye sisobola kubeegattako kwonze lwaki ndi kubanga abakadde babiri nga bakanisa eyo bakanziba abakadde bameka yandigambye nti abasevenisude babiri banziba naye ekyo kyekyamala amanyaga abakadde babiri nga basevenisude mu kanisa neyamaanyi weyasooka yanziba obukadde asatu eyaddako nanziba emiti ina maama wange muto ye bwe yali annyumiza ku basevenisude manyaga nyo okumanya abantu balowooza ki ku basevenisude abasevenisidde bazibu nagenda nendeeta wano omusevenisidde omuzimbi naye yabba sementi wange n'akatagga ne mugamba olaya abasevenisidde munaye mulimu n'ababbi kubanga ekyo kye batumanyiiko oyo ye mbaka wa kristo kristo alina gwe yali abbidde ku sementi alina gwe yali abbidde ku sente obukadde bassebo ne bannyabo tuli babaka baani ffe abaasigalawo yesu kyava agamba nti mwe muli musana gwaki gwa nsi etabaaza ye bagikoleza tebagibikka ku kibbo naye bagiwanika waggulu ensi neekola etya nemulisibwa oluyimba lugamba nti brighten the corner where you are mwali muluwuliddeko lugamba nti olw'okuba oli kitangala buli kasonda w'oliwo oba okoleeza ensi yonna efuna ekiki kitangala tuli bangi nnyo njagala obbategeeza bw'osampalinga kanisa yokka yakasangati tuli bangi ekimala okusaasanira kasangati yenna nga tetwogedde na bigambo ffenna naye singa kagola ateeka wali ennabutaka waali n'afuuka ekitangaala kyawo mukadde sentongo n'ayakira abeemanyangwa ab'omu kito ne wabaawo abaakira naawe gy'ova ne wabaawo ettabaaza yaka ku mizigo w'opangisa njagala okubategeeza n'ensi egenda kuggwamu ekizikiza kubanga yesu yayogera n'agamba nze musana gw'ensi si bwe yayogera nazza ebigambo byeyimu ku ffe nti muli musana gwaki muli musana gwa nsi tuli babaka tuyimiriddewo mu kifo kya kristo tetwayitibwa kutuula butuuzi mu kkanisa kuzikiza butaala bwaffe twayitibwa kuba bajulirwa kyekyokuyiga ky'olwaleero
twayitibwa tubeere obubaka eri ensi, tutegeeze ensi nti bassebo ne banyabo Yesu ly'eddagala, nti bassebo ne banyabo agaba enzaala ezibuze y'ani? Ye Yesu, si mama Fiina. Akomyawo omusajja yakukyawa y'ani bannange? Obulango mbuulira ku leediyo nti nze mmukomyawo, mukuleeterawo mu kifaananyi n'omulaba, temubuulira bannange? Naye ani abakomyawo omutuufu? Yesu yabakomyawo. Tutegeeze ensi kubanga ensi eri mu bibuuzo. Abantu bali so desperate mu nnaku zetuwangalyamu, abantu balina okusaalirwa mitima gyabwe. Naye ffe abandi badde abajulizi b'ekigambo kya Katonda okubagumya, ffe tubagobye. Wiiki ng'emu emabega n'omuwala gwe nali njogera naye yamalamu nnyo amaanyi ebigambo bye yaŋŋamba. Yali mu Advent kuba nali mumanyi, era bwe namulaba namubuuza nga Museveni sidde munnange. Naye ŋŋamba munnange nze nayatula, nze nakkiriza Kristo. Naŋŋamba nalokoka. Yayogera ebigambo bya mirundi esatu nsobole obutabuusabuusa kikye yafuuka. Nayatula, nakkirizaani, nalokoka. Konze kikyotegeeza nti nalokoka. Nafuna famire empya, famire y'abantu abanjagala nga bwe nfaanana. Kubanga bwe yatambulatambulamu n'aswerera mu bukristaayo bwe, n'afuna olubuto. Kati bw'afuna olubuto, aba 7CD twemanyi, tetwemanyi bannange. Tusooka ne tukusalaasala, ne tukusulya obunyamanyama, ne tubuteeka wali, era kye twamukola. Ne tumukola byonna by'olowoozaako. Ne tumuboola, ne tumwogerera, ne tumwesalako, ne tumufuula eky'omuzizo eky'enyinyalwa. N'afuuka eky'okulabirako buli muzadde alina omwana omuwala ky'akozesa okulabula ensi. Mwana wange tobeera ng'oli, si bwe tutera okukola, anti gundi mumulabye. Kaakati ebigambo ebyo ne bimufumita, n'anoonya omuntu ayinza okumwagala wakati mu kusoomoozebwa kwalimu nga tewakola watya. N'anoonya Kristo nga Setaani amaze omukuba ekigu. N'anoonya Yesu amukwate ku mukono nga ba Yesu bonna abali mu kkanisa gye yali asabira tewali waaliwo. Bwena ne beegatta ku Setaani ne bamulaganga bwe yalemwa era bw'agenda okuzikidda. N'abaali bamubudamya ne bamugoba ewaka kubanga baali ba 7CD ng'atandise obbaswaza. Ebigambo byonna binnyumiza nga nsiriikiridde nga bwe musiriikiridde. Ŋŋamba Mukama, Mukama, ki kye nnyinza okugamba omuwala ono? Kubanga agenda bingamba nange nvewo nga mpotookeredde bwotookerezi. Nemubuuza kati okola otya? Era osabira wa? Ndina muweereza kati. Ndi w'amaanyi nnyo, jjojjo ndabeko. Nemugamba nzija. Nina okulaba ate lwenze gy'okulaba nange olina okumpa omuzindaalo. Kuba sijjira bwereere. Nagamba otonnatuukawo ggwe. Awakwata omuzindaalo gwabwe. Naye njagala okubategeeza nti ffe Bakristo bwe twamuleka abalokole ne bamusembeza, ne bamulaga okwagala okutaliimu kumusalira musango, ne bamusisinkana n'ebizibu bye, ne bamwagala. Ababaka ba Kristo be baliwa ku ffenna. Ffe oba bali, Kristo bwe bamuleetera omukazi gwe bakwatidde mu bwenzi, mpozi naye yamusalira omusango so nga baali bamukutte lubona, era emwoyo w'obunabbi akugamba bamuleeta alina bwereere. Tebaamuganya yadde okwebikka si kulwa ng'abika obujulizi. Baamuleeterawo lubona ne bamusimba mu maaso ge amusalire omuki?
n'amugamba omukazi abakusalira omusango baliwa nti bagenze nange sikukusalira genda naye tonona lwakumeka bassebo ne banyabo tuli babaka ba Kristo ebigambo byawunyisa emboozi yali mpanvu sijja gimalayo naye njagala okubategeeza nti tuli babaka baani ba Kristo twegendereze Kristo yandikoze ki omuntu bw'akulaba akulaba nga Kristo katuleme okubeera ensonga lwaki abantu bagenda mu kuzikirira Yesu newankubadde baamulaga okwagala lye ssanyu lyaffe tusanyuke nnyo nti yaffe nayo banne abaamulaga okwagala twandisanyuse busanyusi kuba yaffe n'abaamulaga okwagala naye mumanyi lwaki tetusanyuka mumanyi lwaki tetusanyuka so nga twandisanyuse buki busanyusi bassebo ne bannyabo Bayibuli egambye nti ffe tuli babaka ba Kristo tuyitiddwa Katonda ffe baakozesa okwegayirira abalala nti bannage tabagana agambye nti Katonda yeegayiririra mu ffe ng'agamba ensi nti banaye mutabagane ne Katonda kubeegayirira kubanga ne mukama waffe bwatyo bwafaanana Bayibuli egamba nti alwawo okusunguwala si bweyogera alwawo okukiba nange okusunguwala addiramu abantu 10 abeenenya omutuukirivu agwa emirundi 7 naye ng'akola atya bannange ng'ayimuka bw'aserera n'agwa tojjaayo biso kuba Kristo tajjaayo biso gwe oli mubaka wa Kristo yimirira omutegeeze mu kwagala nti ky'okoze kikyamu naye noonya okutabagana n'ani ne Katonda tomufumita tomusalira musango ffe tuli bayite naye ebigambo ebisinga okunneewuunyisa biri mu Matayo 2:14 Bayibuli egamba nti kubanga abayitibwa bameka naye abalonde mbe batono kyono kinnuma tetuli bakyereeta ekyo tukirabye ffenna twayitibwa naye agambye nti mu baayitibwa abangi abalonde mu bameka batono nokyo teweeyibaala nnyo nti nze gwe baayita si gwekwa gwe baayita baayita ensi nnamba kubanga Yesu agamba nti buli muntu yenna amukkiriza aleme okukola atya buli muntu omulyango gwaggulwawo eri buli muntu yafuna invitation naye akkiriza atambule nga mukama bw'amuyisa atambule be batono Petero ekisooka 2:9 agamba nti kubanga ffe tuli gwanga ki kika kiki bannange bantu baaki tulyoke tukole tutya mubyogere bannange mubyerabidde ffe abatudde wano tuli gwanga ddonde tutegedde nti buli omu yayitibwa tetuli bakyereeta naye abalonde mu be batono naye agambye nti ate ffe tuli balonde tulimu abo abatono tuli gwanga ddonde tuli kika kitukuvu tuli baalulyo lwa njawulo kyayisa ab'envuma peculiar people be bantu abatali ba bulijjo Katonda atwawudde mu balala n'atufuula abatali ba bulijjo kye bayise abantu ab'envuma agambye tulyoke tubulire ng'ebirungi by'oyo yatuyita mwe muli gwanga ddonde bakabona ba kabaka kika kitukuvu bantu ba nvuma mulyoke mubuulire ng'ebirungi by'oyo yabayita okuva mu kizikiza okuyingira mu kutangaala kwe okw'ekitalo edda abataali gwanga naye kaakano muli gwanga lya Katonda mwekubire ku amiina edda temwasaasirwa naye kaakano musaasiddwa bassebo ne bannyabo Katonda atukoze ebyekisa bingi nze ntera nnyo okugamba nti Katonda atukoze ekyejo eki sukiridde era omukufe bw'alizikirira nja kukiddamu kye nayogera luli nti asaana geyeena kuba ku kyejo Katonda kyatukoze wano tewandibaddewo omuntu azikirira kuba Katonda atusaasidde ffe edda abataasaasirwanga atusaasidde obuzibu byaffe bye tutambula nabyo bye tulwanagana nabyo bitusaasiriddemu
n'agamba nja kubasaasira, nja kubagumiikiriza wadde tebagumiikirizika, nja kubeerawo ku lwabwe, kubanga atulonze n'atwawula mu balala tulyoke tubuulirenga ebirungi bye, tubyogerengako nti abange Katonda yankola bulungi. Nali njagala nnyo bettingi Mukama n'ansaasira ne njiga okumukyawa. Tasobola muntu kyayisa? Asobola. Bw'obanga olina ekibi ky'olwanagana nakyo, gamba Mukama nti Mukama kino kinkyayise. Tolwanagana nakyo mu maanyi go, tosobola. Naye nga bw'akusaasidde mugambe nti Mukama kino kinkyayise. Kubanga njagala okubategeeza bw'osoma ku bikuli lubereberye sura 3. Katonda ekisuubizo ky'asooka okukola eri omuntu agudde amusuubiza kumukyayisa. Amugamba nti nateeka obulabi wakati wo n'omukiba nange n'omusota. Abafuula balabi atukyayisa setaani. Akatabo kano ke tutunda bakayita essuubi eyitaggwaawo, The Great Hope, mukayita essuubi eyitaggwaawo. Kalimu ekyokuyiga ekyo kiramba, ddayo kasome kagule 12. Kagula 3. Agamba nti singa Mukama teyatusaasira mu kisa kye ekitayogereka n'atukyayisa setaani, twandibadde tutambula naye buli gy'alaga. Naye yatusaasira busaasizi n'atuteekamu obulabi. Akukowulira mugwa akagamba nti omusajja n'akwata omwana omuto ng'akoze kibi, tekaali kaku. Mukama yakakuteekamu buki? Kubanga buzaaliwa nabwo bwa kibi, wandibadde ogabugambi yandimusse n'okumutta. Okwata otya omuntu n'omulekawo nga mulamu? Mukwate n'okumutta omukolo otya? Ekyo kye kibala kyo, eyo yenkulayo. Akubye luyi lumu, mukubire ddala tira ddala, oyo ye muntu ow'obuzaaliwa n'obwekibi. Naye bw'owulira nga weesiseemu, ako Katonda yakakutaddemu. Osobola omusaba n'omugamba Mukama kino kinkyayise. Asobola. Kubanga tuteekeddwa okubuulira ebirungi bye nti Mukama yansaasira ekyo nakyo ne nkikyawa. Abantu ababonaabona n'okunywa omwenge bategeeze nti naye wagunywanga, wano tewaliwo baagunywanga. We bali batudde wano. Kakati ne bw'atunuulira ebbaala agiyitako ng'ayita ku ssabo, agyewala. So nga lulimu wasiibanga, Mukama bw'aba yakikukyayisa kibuulire abalala. Baakuyita kwawula ofuuke eggwanga eddonde, omuntu ow'envuma lwakubuulira birungi byo. Tuli bajulizi. Buna sabira ko mu kanisa y'abalokole nze nali ngenda okubuulira, naye nga sinnabuulira baaleeta obujulizi, naye ababulokole abo bansanyusaako ekintu kimu nti ne gwe baagulidde akawale k'omunda ajja wano n'akwata omuzindaalo, naga neebaza Yesu, aleluya, ne mukuba enduulu n'engalo ez'omwanguka. Mukama yansaasidde ne nfunayo akawale k'omunda. Gwe wakakyusa emirundi gye tutamanyi muwendo, naye toweranga Mukama bujulizi. Wayitibwa kuwa. Wayitibwa obuulirenga ebirungi byakkoledde abalala. Ensi etegere nti Katonda agaba emikisa. N'ebintu Katonda byatukoledde tetubibuusa n'amaaso, tutambulira mu kwennyika mu kwogera bizibu byokka bye tulina. Omuntu Mukama gw'agabidde ekyemisana buli lunaku n'ekyeggulu, bw'obeera mu bantu ogabana esukuulu fiizi akyalabika. Si byonyumya ebyo. Tulabye ne sukuulu fiizi, oyogera bintu bibi byerere, ensi n'etalaba njawulo. Ensi n'etegeera etya nti yeetaaga okujja eri Yesu ng'ekusinga n'okuba obulungi? Bassebo ne bannyabo tuyiga okwogera ku birungi by'oyo yakola atya. Tuli bajulirwa, twayitibwa olw'ekigendererwa. Tuli ba adventi abalindira Mukama waffe okudde, ekyo ensiko ekimanye. Tukkiririza mu Katonda n'amateeka ge, ensiko ekikutegeereko. Tuli babaka, omubaka tayogera bibye, omubaka ayogera bigambo bya Mukama we. Pulezidenti waba alina gy'alaga n'atasobola, n'akutuma n'akutikka obubaka bwe, oyimirira nga pulezidenti. Era ebaba abalangira bagamba nti kaakano pulezidenti wa Uganda ajja okuwa obubaka bwe ng'omugenyi omukulu. Era ng'omubaka oyimirira wiyimirizira ogamba bassebo ne bannyabo n'obyogera byonna, n'osoma n'erinnya lye, kubanga ye pulezidenti yayogera. Oli mubaka, oyogera bya Mukama wo. Kamaliriza. Ng'abadiventi tuweereddwa omusana mungi,
tumanyi bingi lumu nali njogerako n'omuvubuka omunanga mu mukadde nze sobola basaagala nnyo kuyiga bintu bingi kubanga Bayibuli egamba nti amanyi ebingi alibuuzibwa bimeka n'olwekyo kanjirambirako n'ebitonotono sikulwa ng'ebingi byennonooza Mukama kwalirandukira n'ambuuza ebibuuzo byesobola kuddamu. Naye njagala okubategeeza. Ebyo ebingi oba ebitono by'omanyi bikumala. Kozesa ebyo ojulire ku Katonda. Kozesa ebyo ensetegeere nti oyo mukulisitaayo ddala. Kozesa ebyo otegeeza ensi ku Katonda by'akoledde. Olumu kunyiririza enjo okumaliza nazo tuli mu kitabo ky'amateeka olwokubiri essuula ya musanvu Katonda ng'ayogera ku baana ba Isirayiri bino bibigambo by'ayogera ebinneewuunyisa. Twe tutegedde nti tuli ggwanga ddondi Mukama yatusaasira. Ffe edda abataasaasirwanga kaakano twasaasirwa. Naye bw'ayogera mu kitabo eky'amateeka essuula ya musanvu lunyika nve ku lwa mukaaga agamba nti kubanga gw'oli ggwanga tukuvu eri Mukama Katonda wo. Mukama Katonda wo yakulonda okuba eggwanga ery'envuma gy'ali okusinga amawanga gonna agali ku maaso g'ensi. Mukama teyabasaako kwagala kwe so teyabalonda kubanga mwasinga eggwanga lyonna obungi kubanga mwali batono okusinga amawanga gonna. Naye kubanga Mukama abaagala era kubanga ayagala okukwata ekiragiro kye yalayira bajjajja bammwe Mukama kye yava abanunula mu nnyumba ey'obuddu mu mukono gwa Falaawo kabaka w'e Misiri. Kale manya nga Mukama Katonda wo ye Katonda. Katonda omwesigwa akwata endagaano n'okusaasira eri abo abamwagala ne beekuuma ebiragiro bye okutuusa emirembe olukumi. Bassebo ne bannyabo Katonda agamba abaana ba Isirayiri nti Mukama teyabanonda kubanga mmwe mwali musinga obungi. Be baali basinga obungi baali n'abaddu baakeranga kukola baabakwozanga kajiri baabayisanga mu bulamu obuzibu ennyo obunyomeka. Naye njagala okubategeeza nti Katonda yabalonda si lwa kubanga be baali basinga obungi. Agambye nti mu mawanga gonna agali ku nsi mmwe mwali musinga obutono. Naye n'abajjayo mu butono bwammwe kubanga abakola atya abaagala. Gwe bw'otunulemu naawe ffenna abali wano bassebo ne bannyabo tulina gye twava. Mu kibiina kyammwe gye wasomeranga si gwe wali osinga obugezi weewaawo. Naye Mukama gwe gwafudde omugezi kaakano. Gwe otegeera okusinga banno. Omenge nga gubabonyaabonya gw'omanyi n'obulabo obugulimu so nga tewabisoma. Naye Mukama yakwagala n'akusaasira n'akufuula ow'enjawulo bakwebuuza ye gwe okola otya. Nze buli lwe nsinkana abantu be nsomye nabo neewuunya. Era ne mmala mbaleeta wano ne tusimbagana wano lunyiri muyinza nammwe okubeewuunya. Bakadde nnyo okusinga bwe nfaanana. Bazeeyuse ensi ebakandudde nnyo embuto zibakoma eri amatama gabaguddeko batunula ng'abagenda okufa. Naye nga ki ekibatta? Bulamu buno obw'okwegera be batambuliramu obutali mu kutya Katonda. Naye ffe Mukama atuwadde amagezi nti beera mwegendeza ne mu byoli osigale ng'oli mulamu ng'omukolera. Si lwakuba gwe wali osinga omugezi obugezi, si lwakubanga gwe wali ow'amaanyi, si lwakubanga gwe wali omugagga ne mu famire gye yakujja, si lwakubanga ye gwe yali asinga obukulu mu kika ekyo n'agamba ono ye first born kamutegeeze bye njagala. Bassebo ne bannyabo Mukama yatusaasira buki? Busaasizi yatwagala. Mukama yakwagala n'akujja mu abo be mwalaayanga nabo gwe n'akufuula omuntu ow'ekitiibwa n'akufuula wanjawulo. Bw'oddayo obategeeza ki? Obagamba kye kikufudde ow'enjawulo? Obasaasira busaasizi nti mmwe mulabye nnyo mukyabonaabona mujja kufa? Obategeeza ku kiki ekikufudde ow'enjawulo? Katonda alina kyakutegeezeza. Si kigambo kitono. Katonda okutwesiga n'atwagala n'atuyita okuva mu famire zaffe n'atuleeta n'atubikulira amazima gano gonna si kigambo kitono.
si kigambo kitono Katonda w'eggulu okuva gy'avudde mu bitiibwa bye n'agamba nti uno ŋŋenda mutegeeza kye ŋŋenda okukolera ensi eno banange ekyo si kigambo kitono teweetwalanga nti Katonda oba yakulabamu ekyokukutegeeza bino si kitono Katonda omulambo okwesiga wano bameka abamanyi Pulezidenti Museveni by'agenda okukola enkya ng'akubuulirako nga tannabikola waliwo wano amanyi uyinza n'okuba tomanyi bye ŋŋenda kukola nja kuba sibikubuulira siwe kiri bannange naye Katonda omulambo okwesiga n'akutegeeza ku pulaani gy'alina eri ensi n'akulaga gwe bw'oyinza okuwona kubanga egenda kuzikirira si kigambo kitono akulinamu obwesige ayagala ofulume otegeeze ensi ekkanisa y'Abadiventi ekigifudde ey'enjawulo mwena mukimanyi bubaka bwa malayika abameka abasatu mpozi asooka agamba atya mutye Katonda mumuwe ekitiibwa kubanga ekiseera ky'omusango ekikozi kitya bannange ensi temanyi nti omusango gwatandika naawe oyinza oba oli wano nga tomanyi nti mu ggulu omusango gwatandika dda malayika yafuluma dda kubanga si malayika abuuka gwe ekyo kimanyi ensi tekimanyi ensi erinda okulaba malayika ng'atambula mu bbanga awo n'ebiwaawaatiro ng'alina nekkondere ng'agenda ayogera bannange abali ku nsi mutye Katonda ebyo ensi byerinda naye gwe omanyi nti malayika oyo yeggwe gwafuluma okutegeeza ensi nti bannange mu mulembe guno ogwa WhatsApp tuyige okussaamu Katonda ekiki tumuseemu ekitiibwa tumulabewo nga nannyini ggulu nannyini nsi ng'omutonzi gw'omanyi nti n'ensi egenda kusaanawo kaakano omusango gugenda mu maaso mugula ebitabo bibikulwa eggulu nga liri mu kuwandiika nti Kagolo bw'ati bwe yeeyisizza tugenda okugalawo fayiro ye alina essuubi erirokolebwa oba okuzikirira otandide kweyisa otya oteekeddwa kulabula otya ab'ekikaabo b'olaba nga bakyalemedde mu bwenzi bakyalemedde mu kunywa omwenge bakyalemedde mu bwamalaaya kikuluma okulaba nga famire ye egenda kuzikirira nga gwawonyeewo tekikusuza ng'otunula ekyo osanyuka nnyo okumanya nti omwami woga n'amazima g'otegedde ye tannagategeera osanyuka nnyo okulaba nga mukyali mu ntalo z'abaana bajja kusabira wange tebajja kusabira wange ekyo kikusanyusa nnyo oyinza n'okusanyuka nga maama gw'oyagala gw'ogamba nti yaleka byonna n'ampeerera n'ankolera bino tannategeera mazima ekyo kikusanyusa ng'okimanyi nti muggula ebitabo bibikulwa ekitufudde ab'enjawulo bassebo ne banyabo tulina meseji ensi gy'etalina gye tutuddeko gye tusirikidde owookubiri mpozi agamba atya bane munziremu malayika owookubiri agamba atya basevensi tetumanyiko malayika asooka yeeka bamalayika bali basatu bannange kyakikwaya nno ŋŋenda giyita eyimba oluyimba lwa bamalayika abasatu wano basebo ne banyabo malayika owookubiri alangirira ng'agamba atya nti kigudde babulooni kigudde ekyanywesa amawanga omwenge gw'obwenzi obw'obusungu bwakyo n'alyoka atuwa amagezi nti mukifulume kubanga kikoze ki kigudde ng'ayogera ku njigiriza ezeesigamiziddwa ku ntegeera y'abantu nga zikontana n'ezo Katonda z'ayogera tuli mu nsi ng'abantu batambulira ku kiki pasita wange ky'agamba omusumba wange bw'agamba nti mukitwale tukola buki tutwala butwazi bw'agamba nti ezo sabiiti ezikyakola makulu kubanga ffe tukkiriza mu lunaku Yesu kwe yazuukirira ekyo kye tutwalanga amazima tuli mu kutabukatabuka okwali ku mutala Babeli ensi ng'eyogera nti tulizuukira si weegamba tuyimba oluyimba nga lugamba nti tulikola tutya tuli kale tuluyimbemu tulizuukira wali abaaliyoko kale tutandike tulizuukira aha mwebale tulikola tutya bannange tulizuukira bwe tuyimba nga tukkiriza nti tulikola tutya so nga tugamba nti afa yagenda mu ggulu kakati wabanga afa yagenda mu ggulu olwo tulizuukirira ki era ani alisigalawo okuzuukira nga tuyimba bwe twetabula okutabukatabuka okwo Katonda kwagamba nti mufulume mu Babulooni kubanga kitegeeza kukola ki kutabuka tutambulira mu nsi efaanana bw'etyo nti abantu tuzibye amaaso batuyigiriza ntulizuukira ate bw'afa nitugamba omwoyo gw'omugenzi mukama agulamuze ki ne tugusabira n'okugusabira
songa tulizuukira. Tumugano mugambo tusabire faba kibanange kati gwe tusabira naye ate ayina w'atusabirira. Buli omu yeetaaga munne okutabika okufaana bwekutyo Katonda kwagambye mu malayika owookubiri nti Babuloni kikoze ki mu kifulumemu basebo ne banyaboffe tuli bajulizi. Tuli bantu banjawulo Katonda wabanga akukwadde amagezi ago n'agakuwa oliko omusango bw'otagagabana na balala. Malayika owookusatu wagamba atya? Mpozi tubisoma wa kanisa yonerabika ebuzi. Kubi kuli sura ya kumeka. Kumi na nya tuvude kulunyiri wa kumeka. Rwa mukaga kale tugenzi. Awo na waliwa malaika basatu ni meseji yawe. Katonda jia we kanisa ne ya sigala u. Wakusa tuwa agamba. Nchi omuntu ye nabwa kiriza chi. Omuntu ye nabwa sinze nso nechifana nchayo. Alikola atya. Alinywa kuchikompe. Echobusungu bwa Katonda ensolo temujimanyi. Temumanyi ensolo. Echifananyi chayo temujimanyi. Eyo bipya nyerimu aba 7 Sudaba Adventist abagenda muguru. Waliola biye kanisa omusumba mulayi na imira kuchituti na igiriza abantu nti banange chigude Babuloni mu makanisa gali amalala. Tulina message yenja ulabala jibatalina. Teri musumba agenda kusande kuyigiriza abantu benti basebo ne banyabo. Bible yetugana okusinza ensolo n'ekifaananyi chayo kubanga tukimanyi ensolo n'ekifaananyi chayo tukimanyi. Ndio ekifaananyi chayo kyekiba nange. Kyeki? Kyeki ekifaananyi chayo? Yensolo kyeki? Hehe, muzumba sebagala akomewo. Basebo ne banyabu, Bible yetutegeeza okwewala okusinza ensolo n'ekifaananyi chayo. Era wansawo natusimira simira okutegeera ensolo ng'akozesa emiwendo gy'atadde wansawo. Mujja zisoma, mujja zitegeera. N'ekyenjagala mutegeere ab'oluganda nti tuweereddwa bingi. Bw'osoma Luka esula ey'ekkumi n'ebbiri Bayibuli eyogera ebigambo bino mu lunyiri wana munaana. Agamba nti amanyi ebingi alibuuzibwa bimeka? Amanyi ebingi alibuuzibwa bimeka? Nti buli eyaweebwa ebingi alinoonyezebwako bingi. N'oyo gwe baateresa ebingi gwe balisinga okubuuza ebingi. Njagadde ensoma ebigambo byennyini mubitegeere. Nti amanyi ebingi kubanga baabimuwa bajja bimunoonyezaako alinoonyezebwako bingi. N'oyo gwe baateresa ebingi gwe balisinga. Gwe Museveni sidde gwasabira waneekasanga ti naawe yavudde ewalala. Naawe yazze obuzi wano nga toli Museveni sidde kaakano otegedde bingi. Bayibuli egambye nti gw'aweereddwa ebingi bagenda kunoonyaako bingi. Katonda agenda kubuuza nti meseji yange gye nakubikkulira gye saabuulira balala wagikola otya? Kinavudenza ne kangambagamba nti mu kanisa muno entebe zaffe tezandibadde nga zibuguma kubanga muno temuli ba bench warmers. Teri Katonda gwayita kujja kutuulanga wano buli lwa sabbiiti otuulenga wano oyimbenga luzibodde yeeka. Yakuyita kujja wano osinziirenga wano okufuluma ebweru okubuulira banno ng'obagamba nti mukome eweka Yesu akola atya? Ajja. Bayibuli yayogera mu kitabo kya Bikolwa by'Abatume sura ya 12. Sura 12 bwe ndowooza 17 lwa 3. Agamba nti kubanga ebire eby'obutamanya Katonda teyakola atya? Eyabirowooza eyoluzungu yeekozesa ekigambo wink. Katonda yabitemyako butemya, yabittira ku liiso. Mu bufunze yeefuula atabirabye. Ekitegeeza nti yazibirizaawo n'atabiraba ndi kagolo weefudde atamanyi wano. A'a, yabiraba naye teyabitwala nga nsonga kuba yakumanya nti wayitokola otya? Omanyi ne kaakano omanyi nti gw'oli mubaka wa Kristo. Katonda waffe bw'aliyimirira mu musango
kawalemu okubaawo lwali kuwogerako mu maaso ga bamalayika nti ono yankwatirwa ensonyi mu maaso g'abantu kubanga agamba alinkwatirwa ensonyi mu maaso g'abantu nange ndi mukwatirwa ensonyi mu maaso gaani ne bamalayika be katuleme okuswala mu maaso ga Katonda nti ogwe mulaba yanekaanekana atyo mu byambalo yalema okukola ekitundu kye ekyali kimusuubirwamu nsaba Mukama atusaasire abooluganda tutegeere kye tuli nti ffe tuli babaka ba Kristo si babaka bakyereeta naye tuli babaka Katonda bwe yayita mu bangi abaayitibwa n'atwawula ffe n'atulonda tubeere eggwanga eddonde abantu ab'enjawulo nsaba tutegeere nti twayitibwa okwegayirira ensi okutabagana ne Katonda bw'ofuluma wano tegeeza ensi etabagane ne Katonda landiroddiwo mutegeeze nti munnange tuli nkusasula nange bunsuza nenze nina gye ŋŋenda ekyo kakimanye neiba w'oyo mukwano gwo gw'osaba omunnyo ayinza oba yagukusaba naye bw'atwala omunnyo kaatwaliremu n'ekigambo ekigamba nti Yesu anaakolokola ki anaatera okudda nakyo kaagende nakyo musajja we oba mukazi wo gw'omanyi nti si wa kanisa si mukkiriza akyasinza ensolo n'ekifaananyi kyayo kaategeere nti buli akisinza agenda kunywa ku kikompe eky'obusungu bwa Katonda teri muntu yandyagadde kuloza ku busungu bwa Katonda taliiyo naye nsaba abantu bategeere abooluganda tukole ekitundu kyaffe olw'okubuulira enjiri.